Mchile chike sezo uruwa lero wakachiwa kebio kuwa na mkwansa siesiriri. Kalangide mtawani wa mganzo wa kebe Patrick ngombaka pala metio moja wechitundu chino. Ngone yega soko waka wenjala wazi basikiru abana babwe kuntelu yobaka wa parlamenti. Omeroze nantongo nguni yada mbugere vya mama Robin na kasike sentongo. Kuchifacho mbako mchalo wechotera. Kayanga bauda wetongore nguni yada mchifocha mama Rehema wetongore. Kuchomba kaweka muli vero ni kananyodo ngunia sikila mganda bebe ya bilime kuma sindi. Nganabadi ya kasembo ya Andro Joko Ulanya. Nguni yada mbigeja ya chitawe ya lika supeka parlamentu ya Gwanga. Joko Bolokori Ulanya. Choke nkola yokulonda abantu mu nkola yokusimula famene zaba mazige ya liko mbaka machinde sabagi mwani chigwe sempala sajari ya abeni. Agama tisingo mbaka ababadeyo avira mkozi nyo. Abantu abalowooza nti n'omwana we yandibeera nayo mukozi nga ye. Kyokka ye omutunzi w'ensonga Professionalism agamba nti abantu bakyali ku nkola y'obukulembeze obw'ensikira n'obwedda. Esooka abalowooza okubanga bamativu n'oyo abaddewo ng'abadde abakolera bulungi kati ne balowooza nti tomanyi osanga ng'ondu gwabadde w'amaanyi n'omwana naye jinsi zinza okubanga zezo emu ku nsonga. Toka tichino chichi bulukuse ni mudemokrasi wafe. Nchibela ntino abantu bakyalina mentality ni syndrome. Oba ntua alaganya nenda wa yevi ntu. Jibali wa manjidemwe eyaba chifu jibafu girangamu insizi ni za Afrika. Tikakati kumi yao ni mudemokrasi wafe. Sajari ya vene ila agama nte wa mkwa beda bafure ni masikiru wa vengana zimefaya bebaka akabuza. Ngobori abantu basawo kulonda basikaba abwe. N'obusungu obw'amaanyi abantu bayinza okubanga balina obusungu bwabwe ne bagamba nti kwanga bulabe engeri y'ofanaganya ahuba mubadde mutole katteekebwa ddala ate amuddamu alala alina ebirowoozo ng'ebi bye. Bano wabula balina okutya nti okulonda okw'ekika kino kwandirika ennyumba ezimu ennungi emabega ate ne tubeera n'ezo ez'okibogwe nga n'olumu abeera balondeddwa balemererwa okukola ebyabakadde baabwe. Iyari basubirwa mu nti bakumira obukulembeze mu nyumba zimu ne bamu omukisa abantu abalala abandisanye okuweereza eggwanga lyabwe olw'okuba akaseera ako baba tebasobola kuweebwa mukisa. Omuntu engeri gye yali oli engeri gye yakolamu ebintu ate era eyawukamuko kati wabanga kye kigenderwa kwe kulaba nti oli abadde akolamu nyo ayinza okukola obulungi abantu bayinza okubeera nga tibafunye mu bulungi. Okusinza ku kulonda okw'eggulu okw'essira oludda olwabula gavumenti lwalemeddwa okufuna obwakiki obululu 15 awamu nga bano buli omu awadde ensonga ye lwaki kyazze kitiibwa. Mu kuvuganya okulimu ebibiina ebingi tebibeerawo nti tufena tuleete omukandidaeti omu awo ekyo kiba kitta ennono yennyini ku biba byazimbibwa ey'okuvuganya so kino eky'okuvuganya kiri oke wabula kye balina okukola kwe kulaba nti nno bakozesa buli okulonda okuba kubaddewo ne bayongeramu ne beezuula ne balaba obunafu bubadde buvaawa kikye batakoze bulungi okutereeza okuvuganya kwabwe okuvuganya kubeere nga kubakolera so si nti okuvuganya ate kubanyika bumisi kubanga sirooza nti nga opposition yeegasa obulungi president Museveni ayinza okuba nga awulira bulungi tekisoboka so kiyinzika okuba nti okwegatta kulemesebwa gavumenti yennyini kubanga oba esobola okugulirira ku buntu obutontono buyite mu palamenti naye ate ekyokugijjirako ddala eyinza obutakiteeka mu ssente. Omodinga Emmanuel ngono mutaano w'omugenzi wakabe Patrick yawangudde akalulu kano kuwa nnamundigina n'obula omutwalo gumu n'ekitu mu lukaaga asatu mu nkaaga ngono yaliddwa muna Enian mu Otho Philipo ngono yafunye obula omutwalo gumu 13 mu nkaaga. Ongoroka Martin ngono yali kuba nnamunigina yafunye obula 12 23. Alaso Alice wa Alliance for National Transformation yafunye obula 13 33 5. Elate Emmanuel ngo ali ku ludda FDC nafuna obululu 12 52. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomo.